Yafiira ku kkoozirako muganda wange. Tulina mukulu waffe Jakana Nadduli, yafa twamuziika. Naye olw'okuba Jakana yafiira ku cause ya nsi ye, Jakana mulamu, Full Figure mulambo. Anti mmwe mubutema kano mukatememu. Nkiddamu. Babaddiremu. Jakana yafa, naye olw'obubaka bwe yaleka obw'omuwendo ennyo eri ensi, tumutwala ng'omulamu. Full Figure omulamu ye mulambo. Bw'obadde okimanyi nti Full Figure omubiri gwe gwe gumuyambako okukola ng'entaana mwali ebbanga lyamala ng'ayogera ebyekisiru? Bwekiri. Ebbanga lyamala ng'abuusa amazima amaaso, ebbanga lyamala ng'alinga ekisolo kye bayita, ŋŋenda kukozesaamu ekigambo ekinene naye sigamye nti kyali ngezesa bugezesa, kuba nze nkozesa nnyo ebyokulabirako. Bw'obadde okimanyi nti Full Figure alinga ekisolo kye bayita embizzi? Sigambye nti mbizzi, temunkotinga obubi. Lwaki ŋŋambye bwe ntyo? Embizzi yesesema ate n'emala n'erya byeyasesemye. Kati Full Figure yayogerangako ku bigambo agende kino, muzeeyi kiri bwe kiti, eddagala mu ddwaliro teri, enguudo mbi, abaana baffe obasse, abaana baffe obasibye. Olunaku olwaleero yafuuka opposite y'ebigambo bye yasooka okwogera. Muzeeyi oye, muzeeyi kino, wamma muzeeyi, wamma bano bakuveeko. Full Figure, tugambe ku Full Figure oli ne Full Figure ono ani mulalu? Kubanga mu buli ngeri waliwo omulalu ku bo. Olabirako muganda wange.